mbagala nnyo yona gye musinzira okubanga mugoberera. Nzisega mulishidi angenda kutandika okubateerayo ko ku mbozi eziba zigenda maaso era nga zikutte omubabiro mu ggwanga ya Uganda. Naye emboozi zino zijja kubeera nga zeetaagamu obudde eri yonayinayinaaziraba tusobola ozitegeera kosa n'okuzinnyonnyoka. Nabo ziba emboozi nnya oba ttaano nsuubira mumwe na mwenna abagoberera zijja kubeera nga zirina kye zibagattako. Oyita ku nnamba eri awo wansi n'ojjanjabibwa endwadde ezo zonna. Akati kaakati tugendeko ku saidi eri eya minisita Amos Lugoloobi. Kati kaakati minisita ono ye minisita omubeezi ow'ensonga z'okuteekerateekera eggwanga. Funa bulungi nnyo tuli awo mu ministry of finance. Ono yagera maaso n'okubeera ng'akwatibwa. Era mu kukwatibwa yakwatibwa lwali lunaku lwakutaano n'atwalibwa awo ku poliisi y'ekira era gye baamugye okumutwala mu kkooti ekkololo era ono tasobodde kubeera nga yeeyimirirwa ne bamusindika mu kkomera. Kati Minister Amos Lugoloobi myaka 61 egy'obukulu ononono wadde bamusomedde emisango yagenze maaso n'okubeera ng'ajeegaana. Wano abamu ku bantu bakiikirira saidi zeeyo entenjeru North basobodde okubeera nga babeerawo mu kkooti era ab'enganda ze balabiddwako nga bakaaba amaziga boozeza ku munye newankubadde naye musajja wattu obedda entuuyo azeesiimuula kumukumu. Kati omulamuzi amanyikiddwa nga Abbott asiimwe yabadde mu mitambo gya guno omusango era ono asazeewo nti minisita agenda kuddizibwa mu kkooti ennaku z'omwezi abiri kujja byala lunaku lwakuna omwezi guno eno gutulimu ate balabe ki kye banaasalawo mu mbeera bwetyo. Ono nno bazze beetegese abamweyimirira ebiwandiiko na buli kimu nga bazze nabyo nga basuubira nti omuntu waabwe bajja kugenda mu maaso n'okubeera nga bamuta ku kakalu ka kkooti awoze bw'atyo ng'ava bwelu kubanga basobodde okuleeta ekyapa ky'amaka ge yasangibwawe Makindye n'ebirala naye omulamuzi tageze mu maaso n'okubeera nga abikkiriza. Bamweyimiridde akubaddeko katikkiro weye Busoga oba katikkiro wa Kyabazinga manyikiddwa nga Joseph Muvawala. Kubaddeko omusuubuzi ow'amaanyi ennyo amanyikiddwa nga Martin Sekajja. Kubaddeko n'omulala ononono nga yaliko ambasada mu ggwanga erya Brazil eyakiikirirako Uganda nga ambasada mu ggwanga erya Brazil amanyikiddwa nga Paul Mugambwa Sempa. Kubaddeko n'omulala oyo nno nga ye mubaka akiikirira abantu b'ekiboga East nga si mulala okuleka Keefa Kiwanuka oyo dokita. N'okubeerako n'omubaka owa East African Parliament ono nno nga ye Jimmy Kakooza. Kubaddeko omubaka omukyala akiikirira abantu oba abakyala mu district eya Namutumba ono nga ye Nayigaga Mariam. Bonna wadde bibadde bityo nga bazze okumweyimirira omulamuzi abiganye n'agamba no embeera bw'eti singa omuntu ono ateebwa nga te mukulu mu gavumenti asobola okutaataaganya okunoonyereza. Kati abalala abali mu kutya kuliko omukyala Agnes Nandutu ono gye buvuddeko era gaafuluma nga galaga nti yagaana okufuluma paalamenti wamu n'omukyala Judith n'abakooba nga batya nti saawa yonna bayinza okukwatibwa. Kati omwogezi wa poliisi
Mugwanga ya Uganda manyikidwa nga Fred Enanga yagambye nti ono bageze maso n'okubeera nga bamusindikira summons ez'enjawulo agenda we Kibuli ye reporting akole statement ku nsonga ez'enjawulo naye akyeremye yatidde agamba sijja kulinnyayo obwayo bwe bankwata nebo balaga bamwetaaga ayinogera maso n'okubeera nga ye reporting ono ye mumyuka woli Mary Goretti Chitutu oli yakwatibwa oli minister omukulu oba omujjuvu we Karamoja ate ono minister omubeezi so kati ono yamyuka oli mu mbeera bwetyo naye akyaganye okulabikako ali mu kutya mukazi wattu kale yavaawo ku TV ya NTV nga amanyi nti munnange kawangudde oba MP obulamu bugenda mugondera laba saawa zino twogere ali mu ssaga z'amabaati katusooke tuve ku by'amabaati nga tugendeko mu kibiina ekya National Unity Platform kino nno ekibiina kikulemberwa omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu bano bageze maso n'okubeera nga basalawo ne bagamba nti semateeka waabwe okutandika ne bbiri abiri mu mukaaga okuviira ddala ku president w'ekibiina ekyo secretary general n'ababaka teri muntu ajja kwesimbangawo kusukka bisanja bibiri mu kifo ky'abaalimu bobeera MP ojamba tokkirizibwa kwesimbawo bisanja bisukka bibiri kitegeeza nti ebisanja bibiri bwe biggwaako ngobadde weesimbawo n'owangula olina okukyusa ekifo eitha n'ogenda ku bwa mmeeya oba nodda ku bwa chairman LC1 eno wansi kifuna bulungi nnyo oba n'ogenda kale ku posti endala naye nga si eyo gy'obaddeko bisanja bibiri kwegamba bo mu kibiina kyabwe bataddewo term limit kino tekiriiko nti ani oba ani ne pulezidenti waakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu naye etteeka limutwaliramu si nti ye bosi nti ye bisanja ebibiri ebinaggwako akkirizibwa okusigala nga yesibamu no kikoma ku bisanja bibiri kasabiggwayo emyaka etaano ng'otumira nga n'omulala agenda maso n'okubeera nga ajja kati abamu bagamba tebijja kukola abalala bagamba bijja kukola naye katulinde tulabe munnange ago ngegafe mu National Unity Platform amanyanze segaba mu Rishidi.